Okay, tuliko Uganda Lifestyle. Mwebale nyo kubanga mtu kwa mikono jafe. Kansubile, mwole bulonji dala. Mbabuza ako mulimutia, mwole kusubscribinga, kansubile mwole bulonji. Kantu walo mkisa guno kusasira ko mwami Frank Kashumba. Ne familia ya moyo na. Ne muwalao. Sheila Kashumba kutu wakale nyo. Na wasigadi, buli amanyito ina omukwano ku Frank Kashumba, oli wa Luganda lwe. Tubasansiddeko nnyo ku lwebyo ebyabatuuseeko ebyokufiirwako taata wamwe omulungi abamwabeera jjajja waabwe ndabyeko obusaati nga buliko koloneri rest in peace so okuziika kwa lwakusatu okukuba kutugambye eri evviira gye bazaala Frank Kashumba naye nga lwaki nje baweereza lwa nsonga so gye tugenda okukola ekusa ku muwala waabwe Sheila waliwo abantu bavuddeyo ku Facebook ku Instagram ku Facebook social media kwemuwangalira ne bavumirira nnyo ekintu kya Sheila Kashumba echo kwe kuba tatu aina tatu emulabikide ku mugongo wano waku nsingo ngerike ekigambo God is plan bino no yandibanga abikola ku provinga no kugeza ko kujjawo amawulira agabade gajaga mu kubena bega kawo agabade angalaga obuta kuwatagana obuli wakati we ne God is plan ali makasulanga boyfriend jukira mole gadi gaitinga na nyoko mikuto ejenja ulo ngagalaga ngaba no babiri bwe batacha ali mu mbera nungamu echili nito mkwano guwa wiginzo kubange sawo na ugwa ni guwa muna bengeni ya gunde kukenzo nerimu. Onono, abada ino kufayo, agezeko kubanga yeruwa nako, era zenga kula posti sezenja ulo, nga ageza kugamati jene alima kasteba ina uzivu, ya dena katono, abagena bogera bini bigambo, they are haters, Facebook haters, Facebook haters, oba social media haters, ebita soa kumwe gula tama, mkukulo nabadenga vayo, ngageza ko kitambika ndiye ne boyfriend we ali makas they are in good terms if tutambula clear tewali nnyo kiriwo okwongera kubalaga nti ali bulungi kwe ku display nga tattoo je mulaba keyo erike ekigambo God is plan ebisera bisinga omuntu we kuba tattoo kiba kitegeeza nti ali committed to someone oluusi obeera committed sometimes guba mukono okusibya amaaso n'obeera ngoli ready to do anything for that person secondly tattoo zino zira ganti yo there forever and ever. Tattoo kukigandawa za mugu andiba denga katamukago. Abaganda tuwa kulanga katamukago nga muga tomusaye. Wambi jukira. Lakwa katuwa bivako silimu ya iti lida. Tewisaga istituna katusiga silimu na kuzunu. Jagenda wesa leo geno kwenyeko musaye gondwazi. So, mkaka watukuli ya mitu vidala. So these days abazungu bachi nguzungu waza mubo. Ni bachi tani form of a tattoo. Tattoo zima ipsile pisinga zibeda permanent. Ilione zi duplicate, zi temporary, zi mukola. Eba ya luna kubiri sato. Nero zibendo zibe kubanga za musayi. Omudu waje kubeje. Bisele bisinge eba ya kumari banga. So, abachifu mili dewa vune ni abachifu mili angabaga amanti. Tino chako zi chitu chiru nji chabugunjufu. Nti asobro kuchaji usobla mbobo. Now that is, if something goes wrong. Nti singa kera kumachia ni mawukane ne God's plan. Chisoka, agendo kuna umu kwa no musajia. Oluo, chechi bachidako. Uluwana jidanga wana kufungu lima viganga. Naba God's plan. Ndi ate nawe kenyini nyini obojja kubanga oluma kubanga otukira kubatatu oluso bawe waddeyo mu mikono gyoyo omuntu so mukivudde ne mukivumirira nnyo ne mulaga te mukyagadde kino ekya tatu eya God's plan gye yekubye but then oza buli mwaka nakimusanyusa ku mutima bwe abalabanga ekino ekijo mutera emmere ku meeza oba akasente ku meeza kyakwe kuba tatu you have to do anything for your boyfriend n'obeera musajja olina okukola buli kimu ekyetaagisa okusanyusa oyo gw'oyagala okubanga kyomufunamu ekiramu. And then, niobera mukazi, you have to do that thing. Echo chomanya isoro kuyigula o yoguya gala etama. Bweziba senta zilete nga tazeguya. Bweguba mkwana gusombele munguli kakali bayo na. Hey, bitu bitamulenga bilikiria. Saba vumiria Sheila Kashumba. Mumuleke, ndaba achari na muto. Alie senteze. Oshitegede. Bwechipa nga chachimusa nyusa. Let her do that. Mkwana nediga wiki lifusali. Abeda onyo mpura mpura kubanga chikuwasa kanya.